Atenderezi wa gurumizwe, uyuchitafe tonda ne mama na mgeleka, abo wango wangwa mbubwangire wabwo, wawawo, mbogo mbogoche wa gula eliza la inkambwe, gwaka sigwa kuzikira, mwasibye mtia machika change, echirunji, kansubile nti mwasibye bulungi, wamuna mwe abampuliriza, mubikabya mwe bienja ulo mbubwangire wabwe, obwenja ulo kansubile nti, Tata tonda ne mama na mgrika hapa kumye burunje. We wao, ndi chitangala, basi ndikile chitangala, ndi kuagala, basi ndikile kuagala. We wao. Uruwa lero, njagado kuweda nga mpisa uwaka buno. Eri bazukuru bajaja. Waruwa msamba munafe omu bisirikirwa, omusambu bisirikirwa. Yafunye obubaka ekiro kyeggulo ne njagala okubeera nga mbugabanako wamu nammwe musobole okubeera nga tubufunamu ekyokuyiga. Ngenda kujabulamuko katono naye waliwo kye njagala okubeera nga tukigabanamu ffenna. Yafunye obubaka nga alaba ayina waali nga waliwo amusekerera nga mugamba nti lwaki ompaayiriza okubba ebinyeebwa. Maama we n'amugamba tofaayo naye nga ekigambo kye mbadde njagala okujja mu bubaka buno era ekyabadde ekikulu kwe kubba ebinyeebwa. Kitegeeza ki mu buwangiro bwaffe oba ne mu kiseera kati kye tulimu. Mu buwangwa ebinyeebwa oba ekijanjaalo kitegeeza amaanyi g'ekikyala mu butonde bw'omuntu. Mu suuti mwatudde. Naye nga mu butonzi bwaffe tutambulira mu bulongo era nga tewaliiwo kimu kisobola kubeerawo ng'ekirala tekiriiwo. Ekinyeebwa oba ebijanjaalo kitegeeza maanyi ga kikazi. Ate nga kasooli kitegeeza amaanyi g'ekisajja. Wetudda mu nkola endala eya energies oba ekimanyikiddwa nga amaanyi agakola ffe ekitangaala ekituttuddemu kye bayita muzimu kubanga tutambulira mu zeros ne ones. Ekitonde ekisajja kikolebwa ekigambo ekimanyikiddwa nga light oba ekimanyikiddwa nga ekitangaala. Then omukazi oba amaanyi ag'ekikazi kye bayita okwagala. So ekitangaala n'okwagala webyegatta then ne bikola obutonzi obutuukiridde. Kanziremu. Ekitangaala n'okwagala webyegatta then ne bukola obutonzi obwetuukiridde kati bwe tuyita nze naawe nga gwe muzimu ogutulimu ogwo ogutudde mu bulongo obwo obubiri. Kitegera. Era w'obeera nga ogenze obuziba mu science akola oba mu energies ezikola omuntu. Omusajja yateekamu ensigo nga gye bayita omuzimu.
then omukyala lyekkubo oba omuzungu kyayita poto eyo eyitibwamu then n'ezimbibwako olugoye ku muzimu ogwo ng'otuuse mu dimension eyo gy'oba otuuseemu. Omusajja yafukamu omuzimu nga gwe bayita light, then omukyala n'akuwa ekkubo erya poto erimaliriza ne litunga ekyambalo ekikola omuntu mu dimension gy'abeera aliko. Kitegera. Kati mu nsonga eno omusambwa bisirikirwa baabadde bamugamba nti abbye ebinyeebwa nti kituufu atandise okubeera ng'akozesa amaanyi ge ag'obwa maama ng'agamba nti ndi kwagala nkusindikira okwagala naye osindika okwagala okyayina ebbanja erikutuddemu erya butali kusonyiwa. In fact mu kirooto kye yagambye nti waliwo omuntu eyamukola ekikyamu kyatali musonyiwa. Kati ekyo tekisoboka kubeera ng'okozesa amaanyi ga ndikwagala nga muzimu ogugwo ogw'omuntu ogutalina bbala nga gukyalimu ezo ensobi ez'obutasonyiwa oba okubeera nga teweerabidde, kubanga w'obeera teweerabidde bya mabega then tosobola kufowaadingibwa maaso kye tuyita okukyusibwa oba okuyimusibwa omuzungu kwayita ascension. Yagalagaana bantu bangi abali mu lunaku olwaleero abatazze nti guno gwe mulundi ogusoose okubeera nga bajja. Nedda tuzze tuyinkaneetinga emirundi mingiko, abamu bagenzeeko ne ku planets endala nga bagenze on mission ng'erawo bwe bazze ku mission ey'olunaku olwaleero okutaasa maama Natimba okuva eri omulabe eyamulumba oba eyalumba sphere gye tulimu, kubanga teyalumba gundi yonna naye sphere gye tulimu yagirumba n'agifuula oba n'agissa okuva ku mutendera ogwokuna gwe twali tulina okubeera nga tutambulirako n'atussa n'atuteeka ku gwokusatu ne tufuuka foreign angels. Era ffenna babadde ba livinga ku mutendera guno tubadde ba foreign angels paka we tuyimusiddwa okutuuka olunaku olwaleero nga tweyongera okubeera nga tuyimusibwa okusobola okubeera nga tudda ku mutondera gwe twali tulina okubeerako ogwa fifi oba dimension ey'okutaano. Nkitegeera. So tewali wa session weesobola ku proceedingibwa nga osindika okwagala nga tosonyiye ebyo byonna. Era gye tulaga mu maaso bagenda kubeera nga bakulaga obulamu bwo bwozze ojja otambula, abamu ojja kusanga nga wali mutemu, omulala ojja kwesanga nga wali mu nsonga nga ddala ng'amazima bwe bazikulaga mu birooto byo nga w'onaabeera obifunye ng'amazima tewali muntu mulungi. Mu incarnations zeeze emabega nze nga nze gye bandagako kansheringeyo katono nalikoko mu time nga ndi mu bw'obulongo bwange naye mu bw'amayanja nga ndi ddala mpologoma omutwe katugambe kubanga ndi mu bw'obulongo obwo. Then nemberako ku simanyi oba yali planet eno naye erayika okuba yali planet ndala nga yali esusse wanaate we tuli bo baali ba
bachusa abantu nga babafuula zombies era nga bwe babadde bagenda okikola wano nga transformers already nga zatandika okukola. Then nalaba nzikiziki ziribwa oba nkyusibwa embeera nga ndi kulwana na transform emu. Saategera oba ye yanzita oba ki awo we nakoma. Naye nga grid yali ekyuse, simanyi oba planet eyo bagitaasa oba naye awo we nakoma. Anyway, tuli energies tetufa. So oyina okwesonyiwa nga ggwe obulamu bwo ozooyiseemu kubanga buli ku mwoyo gwo ku muzimu gwo oyina okwesonyiwa step namba emu. Ekirala oyina okusonyiwa ensi kubanga ebiseera ebisinga oddaawo n'oweefu n'ogamba ensi eno mbi, ensi eno endika empalana naye ng'amazima tekuyinaako mpalana naye ekuwa ekyo ky'oba osabye. Ebintu bye tulowoozaako over time ebyo bye tu projectingibwa naye tuobisaba otya? Okozesa amaanyi ga I am oba ndi bulamu. Twevuma ensi nti mbi naye nga yeffe twetondako ebyo ebibi ebitujjako kubanga tukozesa amaanyi gaffe ag'obutonzi ne twetondako. Era nga we nabasomesa nti w'ogamba nti ndi mulwadde nkimenyawo siri mulwadde naye nkigezezzaako ng'okusomesa era obeera ekyo. Tekijjirawo mangu naye over time buli kiseera w'obeera ng'oyogera ng'oyogera tweteekake obulwadde obwo. Nze naawe tetusejjaamu, tubadde tujja nga tukikozesa ne weeteekako embeera zonna katugambe bwavu oba ki mu mbeera ezo ez'enjawulo obeera weeteekako ekyo. So manya engeri w'oyogeramu n'obutonzi kubanga ensi eri munda mu ggwe. You are a little cosmos eri munda mu ggwe. Oli kikopo ekya butonzi nga we buli bwonna. Kyova olaba nti nno oli Katonda atuukiridde. So sonyiwa ebyo byonna byozze weeteekako w'oteeka ku cosmos ennamba oba obutonzi obulamba bugisonyiwe kale. Naye nga manya nti nno obuzibu bubadde buva ku ggwe kubanga ggwe ky'osaba over time mu corrections buli watch mentioning nga buli watch mentioning nga kitonda y'ensonga lwaki ekigambo kitonzi oba oli mutonzi atuukiridde. Buli we weeteekako ekyo gwe kennyini okyetondera. So sonyiwa obutonzi bwo, sonyiwa sphere oba kyetwandiisenga obutonzi obubeera mu charges eya energy busonyiwe. Ekirala sonyiwa abo bonna abakusobezza. Taking a just example eyaabo abaliwo, okusonyiwa tekitegeeza nti weerabidde naye okusonyiwa okuviira ddala ku mutima gwo nga ne w'obeera olowoozezza ku muntu tomuwanda lulusu kye bayita okusonyiwa okw'omwoyo. Nga ne w'obeera olowoozezza ku muntu tomwagaliza kibi naye nga tekigaana kubeera nga omanya nti nno omuntu oyo fine naye nga omusonyiye mu mukusonyiwa oyo omumusonyiwa tomwagaliza ate kibi kye bayita okusonyiwa okwa ddala. Naye nga tekikugamba nti nno nti kati ate fine kirungi ogende oshaking hands naye naye w'obeera nga tosobodde then nakyo kibeera up to him. Gwe kasita obeera
okoze ekikyo katukola tutya okubeera nga osonyiwa abo ababeera bakukola obubi oba buzze osobya oba mwe muzze ababazze bakusobya mu bulamu bwo. Katugambe nti mu life gy'obadde omanyi zibiriza oba sooka okole list y'abo abantu b'olowooza nti bakkozeeko obutali bulungi mu bulamu ng'olowooza balabe bo. Kola list y'abantu abo. Naye ky'olina okumanya nti nno ng'ojja mu ssomero lino waliwo abantu abamu be wakola nawo agreement nga balina okubeera nga bakuyisa mu mbeera gye bakuyisezzaamu osobole okubeera ng'okula. Kikkiriza kigaana olikijjukira ng'otuuse ng'ofuliddwa embeera ng'otuuse mu bwakatonda bwo. Kitegera. So omaze okukola list. Zibiriza. Tuula nga waliwo entebe. Visualizing oba teeberezaamu nti waliwo emmeeza manya eteereddwa makkati wammwe. Omuntu oyo gw'olaba oba gw'olowooza nti nno muyina ensobi naye leka atuule opposite naawe. Leka atuule opposite naawe. Jjukira omuzimu gwe teguyina gw'onsobi kubanga gutuukiridde. Leka gubeere waawo naawe otuule. Then mu makkati ku ntebe teekawo ettaala eyaka omuliro ogwa bbulu guvisualizing omuntu oyo. Mutegeeze mu birowoozo, omugambe nakusobya naawe wansobya oba wansobya mu ngeri eno ze mmanyi ne ze sitamanyi naye nsaba tuweesonyiwe. Ntegedde nti nno wakikola ku lw'okubeera nga onjigiriza era kye kiseera ntadde obusungu bwe mbadde nkuyinako. We mbeera nga nnyina ngeri yonna we nnakusobya nsaba onsonyiwe. Kirumira obaani gwe muleete kubanga gw'omuzimu gwe guli piwa. Then kyenneerabidde mpozzi yita bajjajjaabo beetooloole ne bajjajjaabe nabo bavisualize nze nga bazze. Yita kati ng'Omuganda yita jajja jajja Lubowa ne jajja Namuzinda. Kubanga jajja Namuzinda yaliwo okubeera ku lw'ekitangaala. Muyite. Osobola okuyita bajjajjaabo mu biti eby'enjawulo gwe gw'obeera oyagadde yenna. Then ng'omaze jajja Namuzinda mulabe nga akutte effumu lye alitadde awo ewali omuliro ogwa bbulu. Waveewo ekitangaala kikube nga kya white oba nga kyeru nga kigenda kabutobuto ko oba ku kundi lyo ne ku kundi lyoli. Ekitangaala ekyo kibagatte. Wekiggwa then yingizaawo omuntu omulala okusinziira ku listi yo. Dda ku muntu omulala oyo gw'olowooza nti tembadde temukwatagana bulungi era kola ekintu kye kimu. Okitegeera? Aha. Kati awo ojja kubeera nga otudde
mu buyinza bw'okwagala kwo. Ojja kubeera ng'otudde mu buyinza obusindika okwagala okutuufu nga tokubbye. Kubanga toyisiina w'osobola kuweereza kwagala bantu balala nga okyayina ebbanja ery'obutasonyiwa ery'okusonyiwa erida ddala omuzimu ogwo ogwo gwe wakola nagwo endagaano, oba gwe ky'omanyi ne ky'otamanyi, oba b'olowooza nti nno baakusobya. Tekitegeeza nti nno bakubira essimu nkusonyiye ebiki, gwe sooka okikole kwekyo leve eyo. Ne w'obeera omulowoozezaako, ne w'obeera omwogeddeko, gwe tomusabira bubi, muweereze kitangala, muweereze kwagala, muweereze birungi. Then awo okwagala kwo kujja kubeera nga kuzaala ebibala ebirimu omulamwa. Kitegeera. So nkusaba ekintu ekyo kikole eri buli kinnoomu. Ekirala ku mulamwa gwe mbadde njagala okwogerako ye Omulabe ye yalumba eggwanga lyaffe Uganda, era nga we yayulumba ensi. Naye eggwanga Uganda lyali likyalina vibrations eziri high ez'abajjajjaffe. Kati we yalaba nga kubanga yakozesa Europe, basically ng'akozesa ebibuga ebya Vatican, ekya Vatican, London, Vatican ng'akozesa enzikiriza, then n'akozesa London, n'akikozesa nga ekibuga eky'ebyessente, then n'akozesa ne Washington nga ky'ekibuga ekikola ku politics we. Era ebibuga ebyo w'obeera nga ogende weegendereza tebiyinaani nannyini byo, byali independent. So yagenda okulaba nga waliwo omujiji naddala bamalayika oba emisambwa oba emisange gye bayita emizimu nga gyezaaliddwa mingi mu region eyo gye tulimu. Kwe kusobola okubeera nga yasobola okumanipulatinga omululu gw'abantu naddala abafuzi abaali baliwo, ate era nga bali controlled by betwali tuyita ba protectorates, then ne basobola okubeera nga baakola bye baakola. Kati ekiyiwa musaayi ekyayiibwa mu ttaka eryaffe kyaggulawo poto eyakola grid endala efaanagana n'eri mu Europe, n'eri mu America, n'eri ku mataka ag'enjawulo nga we yali ekikoze. Then n'afoominga government nga influencinga abafuzi, oba omanyi oba tomanyi, nga obeera ku remote. Abafuzi bano karakita yaabwe bafugisa abantu nga badipendingibwa mu kutya. Bakozesa kutya okufuga abantu kubanga amaanyi ago ag'ekizikiza gabeera gafiidinga kuba kuffe bakatonda ab'ekitangaala, naye nga batukiipingira mu luzzi olwa low vibrations. That is oluzzi olusooka n'olwokubiri awe lukoma. Kati abeera ayagala kukiipingira ku mazzi agabiri oba ensulo eza energy centers ez'ebbiri, then gwaga amaanyi agagitumanyi oba gwe muwulira Trump agamba invisible enemy kwe kafiidingira. Mukitegeera? Kati okuvaawo, then government ezo zi creating a system eya mind control. Nga zikozesa zitya? Zikozesa
tools ezimanyikiddwa nga ezenzikiriza ne bakola mind control tool era w'obeera ng'onoonyereza mulaba waliwo enzikiriza ez'enjawulo ezaakolebwa gavumenti ezitudde ku ttaka eryo era nga ziyina ba agents baabo abali implanted ne mu nziri ezaava mu protectorates naye nga eimu yaayo zaakubeera nga obadde otya mu kutya basobole okubeera nga ba feedinga ba bossi baabwe ate bo ne badipendingibwa mu kulowooza nti nno babawa ne batamanyi nti nno obugagga bye babawa babawa kiwaanyi kitegera ekirala gavumenti ezo zikola kyetuyita cultural genocide zimekinga sure nti nno zimalawo obulombolombo n'ennono obw'ettaka obubeera bwasangibwawo gavumenti ezo ezikontrolingibwa kyetuyita action oba kyetuyita maanyi ag'ekizikiza agabeera gatalabika agabeera gafuga abantu abo okitegera then gavumenti bwe zityo zibeera ziyina media yaazo nga zisaasaanya obulimba kubanga omuntu okubeera ng'okontrolinga endowooza ye then endowooza ye yeetonda ekyo ky'obeera omutaddemu ekitegeera kwe bayita okuloga supa mu luzungu kye bayita telecasting oba telling you a vision omuzungu kyayita television so gavumenti ezo zikola network eya telecasting oba okuloga then zibateekemu programu yaazo we zaagala mmwe mukkiririzeemu si ggwe kubeera nga otambulira ku bwakatonda bwo okusobola okubeera ng'otambuza obulamu bwo mu ngeri gye bayagala bakusomeseemu gy'oyina okubeera ng'otambulirako kubanga ffe tuli bakatonda abeerowoozesa abatalina kubeera slaves naye abatambulira ku birowoozo ebyomunda n'osobola okubeera ng'obikozesa okutonda n'okumanipulatinga ensi ez'enjawulo kubanga ekituufu tuli batonzi era tutrainingibwa kufuuka bakatonda bannaggwano ku levels ez'enjawulo paka wetusomoka netutuuka ku categories ezitonda ennyanja ezitonda emigga ezitonda ebintu ebyenjawulo paka wotandika okutonda chief domes then nova ku chief domes then notonda ne planet bwe bityo it's a training ensonga lwaki galaxies nyingi kubanga batu training okukola ebintu bino feefe nnyini taata ne maama nga bawaakinga nga babeera nga batuyamba okubeera nga tufuuka kiki ekyo kye tuli nga nabo we beeyongera okubeera nga ba observinga basobole okubeera nga batuyamba mu butonzi bwaffe bwe tubeera tubeeramu so invisible enemy ono tumulwanyisiza tutya mu kiseera kino jjukira emmere ye ebeera kutya kitegeera ekirala gwe okeepinza otya okubeera nga owekeepinga mu vibrations eziri high buli kiseera kozesa ekigambo ndi oba omuzungu kyagamba I am ndi kitangaala buli w'okuriatinga ekitangala munda mu ggwe kisuppressinga amaanyi gali age load vibrations then amazzi agakulimu oba ensulo eri wansi n'esobola okubeera nga eyambuka kitegeera kubanga kati bangi nnyo
Kristo yazaaliddwa kye bayita ensigo mu kabutobutaawo lwe luzzi olwokubiri naye ensulo emanya ensigo ekyagaanye okubeera ng'eyambuka kubanga okyalemedde mu low vibrations ez'ensi ey'obulimba kye bayita ekibala oba ensigo eyaplantingibwa ekomanga mukaaga that is the period eya harvest so wandikozesezza akakisa kano osobole okubeera nga mukaaga nga kabaka bulamu tannaba kujjawo kyessa ky'ekitangaala ekitangaala ekya zaabu kozesa akakisa kano osobole okubeera nga okkiriza n'akamwako nti nzikiriza bakama bange bajjajjange munjigirize ebituufu mumbuuyire kiki kye nnyina okumanya okitegeera oddeyo ku lutemberwo okitegeera ekirala mu kiseera kino kye tulimu kiri very critical ng'era we mumanyi okutya okw'amaanyi okuliwo naye muyigirize abaana ffenna tulina kwekwata wamu ng'eggwanga tusobole okubeera nga tusindika ekitangaala kyaffe muyite mu misoso gino musobole okubeera nga n'abaana bennyini mubayigirize basindike ekitangaala basindike okwagala eri eggwanga vibration eyo weneegatta then ejja kusobola okubeera ng'ejjawo kye kimanyikiddwa nga invisible enemy kubanga bano abantu be mulaba betwandiyisa abafuzi bakoze bali just ku remote bugologosi naye buli w'omanya omulabe wo then kikwanguyira okubeera nga omulwanyisa dani okubeera nga tunyingira bobugologoosi naye ate ng'omulabe waali nga munnayuganda ng'abaana emiliyoni 30 kale we tubeera nga sonna ffe tusobola okwegatta mu mawanga gye tuli ne tusindika nti mu kiseera kino kye tulimu ndi kitangaala nsindika ekitangaala eri eggwanga Uganda nsindika ekitangaala eri buli munnayuganda ndikwagala nsindika okwagala eri buli munnayuganda kitegeera ezo vibrations z'olaba nga tokoowa buli energy ezezo we tunazikola kizijja kubeera nga zisuppressinga darkness eyo then obugologoosi bujja kukola ki bujja kukkakkana busobole okubeera nga bwekuba ku mutima ate nabwo busobole okubeera nga butegeera ekitangaala ekibutuddemu ekyo ekyabikkibwa ekizikiza bweddeko busobole okubeera nga butambulira mu fomu yaabwo obw'ekitangaala kubanga tewaliiwo yenna yali azaaliddwa oba yali atondeddwa nga wakizikiza nedda kitegere weewaawo endala topic gye njagala okubeera nga mbasomesaako ye ascension fever ascension fever eno just nga w'onaagamba nti nno nti mugenda mu Makyosa naye w'ogenda mu Makyosa waliwo symbols oba ebintu by'olina okuyitamu nga kwagala butayagala olina obiyitamu kiringa ng'okugamba nti nno ŋŋenda mu nnyanja olina okufeesinga either amazzi n'ebyo ebigirimu kwagala butayagala so omulabe waffe ye yayagala okubeera ng'amanya nti nno kino bwe kigenda kubeerawo naye kati nkikozesezza ziti ezo symbols okubeera nga nze nteekawo ekiruubirira kyange nkituukirize ate mbattiremu kubanga ye kyayagala kusobola okubeera ng'emyoyo mingi nnyo gifa nga gikyali mu low vibrations then ba incarnatinge mu nsi endala zajana abakozesa ng'era ng'abaddu kye bayita harvest
Invisible enemy ayagala okubeera nti no fine mungobye wano naye kati gye ndaga n'abeera ntya ne bakasitoma. So kwe kuteerawo ssenyiga. Kati njagala owulirize ascension symbols zino. Gw'olaba zaawukana zitya ne ssenyiga baba bagamba. Naye nga ssenyiga ono basically bamuteerawo okubeera nga akutiisa. Sigamba nti taliiyo era tatta gy'ali naye manya nti nno decision eri munda mu ggwe. Rising vibrations zo. Ng'okozesa amaanyi agatudde munda mu ggwe. Ng'okozesa ekigambo ndi kitangaala ndi kwagala. Okitegeera. Ekisooka ascension symbols oba amakyusa obubonero bw'amakyusa. Oluusi abantu abamu sigamba nti nno buli kimu kibeera mu muntu ku muntu omu aa naye obubonero buno mu makyusa omuntu abeera n'omutwe ogumuluma, obeera n'amatu agakuwuuma, obeera n'okusiyizibwa mu bulago, obeera ne wabeerawoko omutima okubeera nga gukuba mu ngeri ya kika kya ogwo omuntu n'olowooza nti olina pressure naye kibeera nnomo kubanga obeera okyusibwa okuva mu bwongo oddizibwa mu mutima mu bwakatonda bwo gwe bayita omuliro guli gwe mulaba gwe baalaga Kabaka Bulamu nga ayakamu mu nzikiriza zammwe. Kitegeera. Ekirala obeera owulira obukoowu. Kitegeera. Ekirala obeera ofuna obuzibu mu kwebaka oba weebaka nnyo. Ekirala osobola okufuna ebirooto eby'entiisa oba ku ebyo bye wali obaddemukko mu incarnations ez'emabega. Ekirala osobola okubeera ng'otuuyana nnyo. Kitegeera. Ekirala osobola okugaana emmere ezimu oba emmere emu. Ekirala osobola okubeera nga ofuna congestions oba kyetwandiise ssenyiga olusenyiga ssenyiga. Ssenyiga ono abeerako mungiko kubanga vibrations ezibeera zikyusa olugoye lwo zibeera zikuteekamu zibeera zikolagana ne poto etudde mawuggwe. Kyandibadde kirungi nnyo beera ng'owanda naye ng'okozesa mu kamwa. Kitegeera. Then abamu babeera ne diarrhea okubeera nga ogendagenda emmanju. Abalala abeera awulira ekifu ng'alinga kye bayita ndowooza kamunguluze. Abalala obeera n'ebikusiiwasiiwa n'obulumirumi obumu ku points ezimu ez'obulamu bwo kiri nnomo era teweetaaga kugenda mu ddwaliro weeyoteze keeping your vibrations high then nyonya amazzi we grounding. Abalala babeera tebassa bulungi. Nyonya amazzi we keeping ku ground making sure nti tozibikira nnyindo zo osobole okubeera nga ossa omukka oguli special ogwa jajja musoke ogurerizingibwa mu biseera bino. Abalala babeera n'ennyonto oba enkalamata ennyingi. Abalala babeera bassa nnyo oba babeera kye bayita ebikoowu. Babeera n'ebikoowu bingiko kubanga amaanyi ga bajjajjaabo ne bajjajjaabo bennyini abasinga babeera bakusemberedde. So obeera ofuna ebikoowu abamu babeera ne olusi
ndowooza kye bayite ebikkoowu then abalala babeera n'obulumi mu ngalo, abalala babeera n'obulumi mu bigere ku kakongovule mu bigere ebya wansi kubanga naye waliwo awo poto kitegera. So ebyo byonna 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 tebyetaagisa musawo, tebyetaagisa kubeera ng'ofuna vaccine kubanga kiringanga kugamba nti oli kyennyanja kitegera, naye ennyanja nti ate togirina kugibeeramu kyokka ng'oli kyennyanja. Oba katugambe nti kale ova mu nnyanja emu ebadde etukula odda mu nnyanja endala, oyina kubeera nga omanyiira bumanyiizi mazzi agabadde luli nga gali katugambe gali polluted, then ne gabeera nga bagayozezza naye ng'amawugwe ogabadde gamanyidde gali polluted, then webagatereeza era ofuna some stabilities naye nga omubiri gutuuka negwo adaptinga ku amazzi ago agabeera amapya. Oba ndowooza muntegeera? So kati gwe w'oba olaba obubonero obwo tebuli ku ssennyiga gwe bagamba kuba ekiyiso eky'okuyagala okubafuula abazombi. Mmanyi waliwo abakiteekinze naye it's up to you, bwa Katonda bwo okitegeera. Omwana waagwa wabeera mu ssomero akola ebigezo, waakola ebigezo abamu ne baddamu era n'addamu ekibiina. So w'obeera ogudde kati ojja kuddamu afuta 2,000 kitegeera, 2,000 mu 9 oddemu ebigezo, naye ate nga waliwo n'abafunye chance abasobodde okubeera nga one incarnation, two incarnations basobodde okubeera nga bakimakinga, naye w'obeera nga gwe osazeewo oddemu ebigezo after that, ye gwe Katonda kitegeera. Ekirala, ekiseera kye tulimu si kya kubeera nga twegayirira abantu kubeegayirira nti tubalage nti bituufu oba biki, nedda keeping your vibration high, gwe keeping a high, weereza ekitangaala, toyomba na muntu, tomulaga nti nti no oba gyali yamanyi at the moment, gwe yogera ky'obeera oyogedde oba kitwala oba takitwala yamanyi. Tokkiriza kubeera ng'odda mu kunyiizibwa ate akuse vibration yo. Biibyo bajjajja be bazze batukola ki, batuwoninga mukitegeera. So tunatera okutuuka ku nga mukaaga, njagala kubajjukiza ekitangaala ekya zaabu ekya Kabaka bulamu, engeri webakiyitamu. Wobeera nga ozibiriza visualizing oba teebereza ng'olaba ekitangaala ekya zaabu kikuva mu mutima, ewali omutima gwo, kisaasaanire ensi, then laba ate nga waliwo ekiva mu nsi kikuyingira, leka free flowing. Kitegera kati ate w'obeera otambula during the time, weteekeko ekitangaala ekyo ekya zaabu kibeere nga kikutambuliyako, era olabe nga ovisualizinga nga ekizikiza bwe kibeera kikoze eki tesobola gwe kikutuukako, naye kikukoonako bukoonyi, kikoona ku fence eyo gye weetaddeko, deni ne kiddayo, gwe kennyini obeera weeteekako obukuumi. Kitegeera ekirala, muyige okubeera nga ekitangaala ekyo ekya zaabu kigenda n'olaba nga kitudde ku mutwe gwo ne kikolawo karingi, nga we mulaba era mu kyaki, nga mulaba Maria, nga mulaba Yesu, nga golden light oba nga ring eya ekitangaala ekya zaabu kikoze, naawe kennyini kivisualizinga tukyetaaga okubeera nga ovibrating amasannyalaze ago gasobole okubeera nga buli kiseera ovisualizinga nga olaba oyiko engule eya zaabu, ekyo kya buli kinnoomu.
okukitegeera. Kyali buli kinomu tekirina kubeera nti oli mutukuvu oba ono ali ki oba ono ali ki. Kitegeera. Weewaawo. Neeyanziza okumpuliriza. Ndi kitangaala, nkusindikira ekitangaala. Ndi kwagala, nkusindikira okwagala. Ndi ddembe, nkusindikira eddembe. Ndi muyiika, nkusindikira obuyiika. Ndi omwana wa taata Tonda ne maama Namugereka, abo abatudde munda mu nze, era ng'ebigambo bye njogera si byange, naye bya bazadde bange, naawe nga bo kennyini be bakuzaala. Weewaawo, kozesa obwakatonda bwo, osobola okubeera nga otonda, n'okusobola okubeera nga otonda ensi ennungi, kubanga vibrations buli we tunaazigatta okutonda ensi ey'emirembe, okutonda ensi ey'ekitiibwa, manya ensi ejjudde okwagala, ensi ejjudde ekitangaala, ensi ejjudde amazima n'obwenkanya, ensi ejjudde eby'omuyiika, ensi etaliimu buddu, ensi bwebityo ffenna we tubeera nga tucreatinga buli kiseera n'ofuna akadde akusobola okubeera nga ocreatinga vibrations ezo, then corrective re, then we tusobola okubeera nga tujja kutonda ensi ennungi ate gye tunaalekera abaana n'abazzukulu baffe. Weewaawo, atenderezebwa agulumizibwe oyo kitaffe Tonda ne maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Mbaagala nnyo.